toyamba muntu nga gwe tonnanywera mu ttaka. Toyamba muntu nga tonnanywera mu byansimbi. Kijja nafuya mwembi babiri. Abaana abali e Dubai bamanyi okukola ensobi. Ne baweereza ssente wano mbu bagira bazimba akayumba. Contract neggwako ng'ennyumba tennaggwa. Ng'eri ku wall plate. Bw'akomawo amadirisa ne bagasaamu ebipapula ne bakubamu amabaati. Naga kasita maama namu. Kirungi nnyo era kikulu. Muganda wono gwoweereza ssente asooke yeetereze sooka onywere. Bw'onywera famire ebeera ya nnyangu yakusika ku mukono. Bw'oba tonnanywera n'obasaako ekifuba kingi. Omuntu asaba n'omuntu atwala ssente zo talina kkomo. Bagenda kuzitwala bagenda kusaba paka. Eyanafuwala mu kukola amaanyi gasigala mu kusaba. Ayina amaanyi mu kukola okusaba kwe kuba kutono. Kakati lwaki ono ali ewaka akulemeddeko nnyo ssente ze azaagala buli lunaku kubanga yanafuwala mu kukola amaanyi n'agassa mu kusaba. So nkubiriza abaana abo naddala ab'obuwala bw'oba tonnanywera ssente ezo lema kuzisaasaanya mwenna mugenda kunafuwa. Emmotoka esika ginnaayo ng'eraalidde eba y'amaanyi ogisinga. Singa fuso ebeera etisa ebintu n'eraalira tugireetera breakdown kubanga y'amaanyi ku fuso. Naye ate bw'oleeta sipaasi yesike fuso naye bagisika n'egwayo. Bombi bagenda kwesika era bamalirize nga bali mu bunnya. Weŋŋambira abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi abagagga bange bonna kirungi nnyo nze abantu benkola nabo nga bali mitala w'amayanja. Bakimanyi siri kazanyirizi, siri musanyusa, siri celebrity, ate sinoonya buganzi. Mbibagamba nga bwe mubyagala oba nga bwe mutaagala biwulira naye nga mbibagambye. Abalina ennyingi mukwate ku famire. Atanneetereza kunywera famire sooka ogireke sooka onywere. Abaana olyanga ate Chris kati abaana ba muganda wange tebaasome abatwale mu ssomero erisoboka. UPE mitwale ebiri. Bagira babeereeyo nga gwe bw'onywera bw'oli booteredde kampani eyo n'enywera owa UPE ajja genda akole mu kampani eyo. Naye ne bw'onaamuweerera mu ssomero ery'amaanyi nga temulina connection baana bano gye balaga bagenda kubeera ne PhD nga bali ku street bavuga boda. Nyina gwe nalaba wano nyina diguri 3 n'envuga pikipiki ne muga oli mugwagwa. Wafuna yaki nga toyina nkolagana n'abantu balina mirimu.